Oluvannyuma lw'ettemu omwafiirwa omusomesa wa Seta High School Mukono mu kiro ekikeesa olw'omukaaga, abakozesa wamu n'ab'ennyumba y'omugenzi balaajanidde gavumenti ya kuno okubaako n'ekyekolawo okulaba ng'ettemu ery'ekika kino limalibwawo. A lot of innocent people have been killed in cold blood. We need the government to intervene, or else many more are still going to die. Ivan Oloya ng'abadde n'emyaka 3 yali musomesa wa byafaayo ku ssomero lino era nga yagwa mu batemu ku kyalo Bajjo mu Goma Mukono municipality bwe yali agenda okusisinkana famire ye kubanga balina omwana omulwadde. Because he loves his job too much, he was teaching, as you heard the students say. And that night the child was sick. The wife had gone with the child to the clinic. So the wife calls him that, Ivan, I'm with the child, you can come to the clinic. Then later on she says, I left the clinic, I'm at home. But for me, went to the clinic to check if the wife is still there. So I think in between clinic and home, that's where they got him. So they killed him from wherever they killed him from and brought him closer to home. Police okuva Mukono ng'ekozesa embwa enkesi yasobola okukwata abantu abawera 5 era nga kati bano batemeza mabega wa mitayimbwa nga nayo bweyongera okunoonyereza ku ttemu lino. Enkya ya leero bwe babadde mu kusabira omwoyo gw'omugenzi wali mu ekereziya ya St. Paul e Mukono, abakungubazi basiimye nnyo poliisi olw'okusitukiramu n'ekwata abateeberezebwa okuba n'akakwate mu ttemu lino eryatwala omuntu waabwe mu bukambwe. Kyokka ne basaba wabeerewo okukola ekisingawo okulaba nga bafuna obwenkanya. We sat in the same class. I stand here on behalf of our classmates, the class of 2016 to 2019 that graduated together in January 2020. His life had just begun. We had dreams together. For the man I know, when I heard about the circumstances of his death, it worried me. We continue to pray that justice is going to prevail, that the people who took Ivan's life must be not only apprehended, but they must pay for their sins. For a soul like him, that we've known for times, is never harmless, is never harmful, is a very non-violent person. He's one of the peaceful people I know. He does not cause conflicts. He's a mediator, he's a friend to many. Bano balaajanidde gavumenti okufaayo ennyo ku bulamu bwa bannayuganda abagenda batirimbulwa mu ngeri ezitategerekeka. Bagamba nti kisoboka okutondawo obukuumi obumala okuziyiza ebikolwa nga bino okubeerawo olwo nno kikendeeze ku mulimu gwa poliisi ogw'okunoonyereza. Kyenjagala okusaba gavumenti nti abantu nga bano twandibadde nga gavumenti etuyamba nga ebintu nga bino tebinnabaawo neteekawo embeera obutabaawo. Crime prevention, okuziyiza ekintu nga tekinnaba kubeerawo. Abantu bano kubanga babadde mu community, abantu abo babadde ku kyalo ekyo Bajjo, abantu babamanyi kubanga baana ba ku kyalo era nga waliwo n'ebigambo ebigambibwa nti abamu ku bo badde bakasumulwa okuva mu makomera ne bakomawo ku kyalo. So tusaba nti abantu bakama baffe ab'ebyokwerinda n'abantu bonna abatutwala, tusaba nti tuteekewo embeera eziyiza ebintu ng'ebyo okubeerawo, tuleme okwongera okufiirwa abantu abaganyula eggwanga ng'ono. Namwandu Abel Masete Opista nga ye musomesa ku Code Secondary School e Goma asinzidde mu kusaba kuno n'ategeeza nti abantu bangi abali mu myaka emito abazze batirimbulwa mu mbeera ng'eno nga kino kye kiseera gavumenti okubaako n'obukuumi obw'enjawulo bwessa ku bannansi okwewala okufiirwa abantu abandiyambye okuzimba eggwanga. I call all of us to stand against such killings, to stand against such things that are happening within and around us. No one should go through this. No young person should remain a widow. No young child should remain fatherless or motherless. I call all of you to command and demand for justice.
not just for Ivan, but for many more that we have already lost. Abel ng'awangadde ne munne emyaka 3 gyokka era ng'asigazza ebbujja eritaweza myaka 2 asabye wabeewo obwenkanya ku nfa ya bba gwayogeddeko ng'omuntu abadde omwesimbu era ekyokulabirako gy'ali n'eri abalala. Today I lost someone I thought I would grow old with. I lost someone I shared beyond the imaginations with. I lost a comforter, I lost a best friend, I lost a counselor, I lost a teacher, I lost my fighter. There are times when I fail to do things for myself and he stands in. There are times when I have issues and he comes in. My only question now is, how will I do it without him? With all that has happened, I don't know how to be. After this, every time the child enters the room and calls Daddy, and she comes back to you like she's asking, where is Daddy? I have no answer to that. Because of some foolish action by many people. I request only for justice. From God, from police, from all media houses, I want justice for him. I know you will want this kind of death to end with him. You will not want it to continue. So if all of you stand together, none of our relatives will go through this again. Mwanyina wa Oloya, Gloria Abel, atubuulidde ng'amawulire ag'entiisa bwe gabatuukako n'engeri gye basangamu omuntu waabwe ng'agaŋŋalamye ku mabbali g'oluguudo mu ngeri ey'entiisa. When I turn on my phone, I got like several missed calls from my family member. Then they called me that our brother Ivan is lying beside the road. That he was killed around midnight, but they picked the body at 7, like 7:30, coming to 8 a.m. in the morning. That is how it was. But fortunately, the police came with their dogs and they got the culprits. Ng'abuuziddwa ku luvuuvumo nti enfa y'omugenzi yandibanga yeekwasa ku kyamanyi ku nfa y'omwana eyafiira mu ssomero lya Center High School gye buvuddeko nga bwe bibongesebwa ku social media, Gloria agamba nti ebigambo bawulidde bingi bye batannaba kukakasa kyokka n'asaba poliisi eyanguyeko okunoonyereza kwayo kiyambe okukakkanya emyoyo gyabwe. You know, our brother was a principled man and was a quiet man. So such informations, I don't think he could tell anyone, even if he knew. But I don't think he knew. The youngest boy was also a student that he has ever taught. That is what I heard from the wife. So much we don't know. Let's wait for the police to release the report, because I may talk now when it's a lie. So, but as for me, I don't know anything concerning that. Ye Boniface Sebukalu akulira Center High School Mukono era nga yabadde akozesa Oloya agamba nti omusomesa ono ku Lwokutaano yasomesa bulungi abayizi be era n'avaayo ku mulimu mu kiro olw'obuvunaanyizibwa bwe yalina olwa famire. Yatwegattako omwaka oguwedde almost mu budde bwe bumu nga buno era ng'abadde mwana muto, abadde n'emyaka 3 naye ng'ate mukozi nnyo. Tetisiye muntu go supervisinga ku mulimu ate nga mwetowaze ekisukkiridde, abadde nga menta w'abaana bangi nnyo, y'omu ku basomesa ababadde basinga okuba n'abaana abangi kyokka ng'ate abadde naffe ekiseera kitono, era y'abadde menta w'abaana ab'ekitongole kye baatuwa ekya Total Energies kiweerera abaana ku ssomero lyaffe abasukka mu 30, y'abadde patroni waabwe. Era nga tubadde tumwenyumirizaamu nnyo okubeera nti muntu mukozi nnyo. Naye ku lunaku olw'okutaano yali ku ssomero n'avaawo ku ssaawa nga 4, zaali 4 n'eddakiika eziyiseemu, n'addayo ewakaawe
kati ku makya nnyo nga nfuna essimu okuva kw'omu ku bakozi baffe n'aŋŋamba nti HM nfunye omuntu ankubidde essimu nga ŋŋamba nti waliwo omuntu gwe basse ng'ali kumpi ne geeti ya Code High School naye bagamba afaanana ttica waffe gwe bayita Mr. Oloya. Ne tutuukawo ku scene ne tusanga nga kituufu Mr. Oloya gwe baali abatamanya ŋŋanda nga gwe baali basse. Agattako nti embeera gye bamusangamu yandibanga yakubwa ne peeva olw'ebiwundu eby'amaanyi ebyamuliko ku mutwe. Yalina ekiwundu ekinene nnyo wano eno ku mutwe sayidi wano nga waliwo ne peeva nga kiraga nti abaamukuba baamukubisa peeva n'emwasa omutwe, ate era yalina n'ekiwundu wano eno emabega ku nkoto nga nakyo kiri diipu nga kiraga nti era baamukubisiza peeva oba baamukubisiza ekyuma naye nga wombi nga wonna waabooseboose nga n'obwongo bwakoze eki nga bwavuddeyo. Ekiraga nti baamukubisa either peeva oba ekisse ekirala. Wano wasinzidde n'asaba gavumenti okwongera ku bukuumi eri bannansi era n'asaba abatuuze bulijjo okussangako amataala g'ebweru mu budde obw'ekiro kimalewo enzikiza abampembe bano gye beegazaanyizaamu. Njagala okwebaza Uganda Police nti oluusi waliwo oluusi we balwawo naye ku mulundi guno njagala kubeebaza nti poliisi we yatuuka nejja n'embwa eziwunyiriza olusu era ne zisobola okwidentifyinga ebimu ku bintu by'omugenzi bye baali bamugjeeko kubanga okuva omulambo we gwali embwa zaatambulako opposite mu lusuku ne zizuula akasawo ke yali atambudde nako mwali laptop. Embwa ne zongera okgenda nga zikonga olusu era zagenda otuuka ku bantu bano nekizuulibwa nti be balina laptop ye, essimu ye ne wallet ye era ne bakwatibwa abantu bali 5 ne batwalibwa ku poliisi. Mpozi nekyakyenjagala okukubiriza abantu ffenna okubeera tuteekako security lights kubanga oteekako security light ti n'omuntu eyandize ne yeekweka okumpi n'ewuwo n'abeerako gwatirimbula afunamu okukola ki okutya. Bw'abadde akulembeddemu mmisa esiibula omugenzi, Father Peter Ntege nga ye chaplain w'amasomero ga Center Schools alabudde ababaddewo ku kukola ebikolwa ebirungi ebinayamba abali baziika okufuna bye baboogerako nga byansa. We believe that Ivan's life was prayerful, it was religious, it was a life of service, very dedicated service, because for the biggest part of the 24 hours of a day was dedicated to teaching and counseling his students. Our lives be like a writing in the making, which writing is going to survive us, and people might literally write the story of each person's personal life in a book for eternal memory. Much as, you know, we have a book to write about Oloya Ivan, we owe to Mr. Oloya our own lives by making them expressions of a book and a writing. After the passing of Oloya, this is the first day of the rest of our lives. On a daily basis, we should be writing the eulogy that we want to be said or read at the last part of our lives when God has, so to say, harvested us from this planet. Omugenzi Ivan Oloya wakuziikibwa ku bijja bya bajjajjaabe ekitigumu ku lunaku olwokutaano.